Smile Rights zesuuleyo gwa Nagamba. Ne minisitule y'abavubuka. Abantu bangi balina empeta naye ng'empeta ezo baazifuna baagala kola bizinesi. Olw'ensonga nti abantu bangi nnyo bagenda mu nsinga ezo Germany zaani abaagala okugenda okusuulayo. Visa bakaluubiriza. Visa mu kubakaluubiriza. Babagamba nti abalina engagement bafuna mangu ki? Visa. Kyesimanyi nzo bakituufu kyeyogera. Kyangu. Kati bo bambu bafuna mangu visa. Kati bagenda bafuna zi companies ezibasobola bagezaako batambuza. Zibagamba mukole marriage certificate biki bagende ebyo bye bagenda abantu ababiri. Couple. Babagatte. Olina alowooza nti kijja kuba kyama. Mwegendeza abantu bangi bayifunyemu ebizibu babiddwa ebintu byabwe. Okwekanga ng'oli alina engagement n'omuntu gwateetaaga oba gwatamanya nti ajja mufukira akabasa. Abantu bafuna engagement ezo. Yes. Kumbe kigenda kuvaamu oli agenda kikozesa nga advantage. Akutulugunye. Naddala ababbi bebakikozesa nga advantage. Genda maaso manyi nayo. Kati n'ekyamirembe bwe kyali. Yayagala kutambula ogenda kusuubula. N'awa mulungi mutuwa travel amukolere visa n'egaana. N'amugamba n'addamu n'amugobera ku visa n'egaana. N'amugamba mukole engagement. Era bwe weetegereza nsamba yennyini okumanya mufeere mutuufu yasayininga behalf of Mama Mirembe. Yasayininga on behalf of Mama wa Mirembe. Era yafojinga omukono gwa Mama wa Mirembe certificate yaliko nga omuzadde ate yebba. Nsamba yajja nasayininga mufo kya omuzadde wa Mirembe. Nasayininga ku kyabba y'omu ne ku kyataata bajja kubamanyiza nkola investigation ngenda okwogera wemba nimba ntwale mu kooti oba alimba kutwale mu kooti. Simple. Yakola bw'atyo. Yes, yennyini nga yabisayininga. Ng'afaaki. Ng'afa kufunza muwala yali amaze okubala nti omuwala alina bizinensi. Era nga amaze okukola nti omuwala alina ssente ku akawunti. Ayoonya ayingira tambula mu bw'omuwala ono. Omuwala tayagalangako era yali first cut we yabadde. Yes. Mbu omuwala yali awo nga yeekumye. Omwana si mukulu nnyo wa myaka 27. Atemyemuko n'ekigende n'ekyo. Tatemya nti era najjeeyo nalabye ku birth certificate ye. Nalabyeko ku national ID ye. Kubanga kyenjogerako nkina. Wagenzi ddala n'onoonyereza munda. Nkumanyi mwenye. Ne mama abo yabadde ampise. Mu lukiiko lw'ekika ne mbaga nsiriwa kika kya mwera mwine wano. N'omukuteerako. Bondi olunaku lwajje twabadde mu family. Nabadde mu family. Lekana. Yes. Audio zino zenda z'omusajja zammwe. Nze nzirina era nze azita. Omusajja ng'ayogera. Saagala mwekwase nti waliwo omulala azita. Bw'ata audio ze. Bagamba nti omwate baamukuba. Nenta audio kakasa abantu nti omuwala yakubwa. Ogirinaawo. Ni wano ninawo nnyingi nnyo. Nina audio ng'ebikumi 300 mu. Mpaako bbiri wano. Saagala kuzibu. Lwakidi. Ezimu zirimu ebintu bingi nnyo. Bingi bya. Omuwala bamutuga. Ng'atugibwa. Omusajja mbw'abadde atuga omukazi. N'amusiba n'emigwa. Ng'amutugira ki? Muvubuka mu buyabuya nnyo bana batalina kye bafiirwa. Ng'amukwala n'amutuga. Mu ludiini bw'obanga oyagala omuwala yenna nga tonnayima sooka omanye background y'omuwala ne famire ye. Njagala kumanya kibadde kitugisa muwala. Omwenzi alina kyafiirwa. Omuwala atuuka ekiseera n'abeera nga takyaswa agenda mu maaso na mulenzi. Kubyalabyeko ne bimutuusiddwako. Oba nkuzeeyo emabega bakutereka maaso. Oŋŋambye bagenda mu bafuna marriage certificate. Papasire kufuna visa oli atambule. Kati lwaki bo baamala ne babifuula ebyaddala. Kati kankunnyonnyole. Kyali bwe kiti. Wano njagala bannayuganda beetegerezeewo simanyi section eno muzo baamaatemaata. Kati ngenda kuva ku kutandikira ddala bajja batya okweraba n'okwemanya. Bino byenjogera ze facts z'ogenda okufuna eziriko n'obukakafu oba oyagala oba toyagala oba okkirizakiriza oba toyagala lekayo. Batandika bwe bati. Bw'olima nsambya akutwale mu kooti. Antwale mu kooti amuhiya. You are here. Batandika bwe bati. Lydia apeho mu Uganda. Alanga ebintu bye byatunda ebintu bya machines bikichi ebyamasanyalaze. Kakati bamulaba Mirembe alaba apeho mu Uganda amugamba muwala gwe nkwegombolanga otya. Okikola otya. Jukira balanga bakutaka business bateka amasimu gaabo. Amufuna kusimama anja kuyigiriza biki Mirembe atandika okugenda walidi yamuyigirize bwalanga. Mirembe atandika okubeera mukwano gwe. Atandika okubeera mukwano gwe. Lydia yakula bulungi ayina ebbina.
Lydia ape home Uganda. Yakula yawula. Yes. Abere ko ku TikTok. Kakati Nsambya beba nabasajja babeera ng'ensambya nga babagirawo naye ensambya itabajja. Yali mwana ngo muvuka atambulira ku motoka bloka. Ndeso mulimu mpayo gundi agala kitanda mutwale wana kitanda kya gundi mukipange mukisibe nkoye 15 nkoyo 3. Ngali awo bwatyo. Era waliwo motoka bayala tambulirangako. Waliko motoka ennene 2 n'entono. Eziliko nsambya furniture. Basajja babeera ng'ensambya. Kakati alaba Lydia nga alanga. Nga omanyira ifu ya TikTok. We bavuga speed. Agamba ye kino kiwale ky'amabina ngenda kato nkikwane mubeereko era yagira ku live. Naddala abaana baagala okuza pages zaabwe. Yagira ku live najja paka kato owa Lydia. Nabagamba kiki no bakinampa mukiraba era bumuddayo ku page ya Nsambya enkadde ku ebiri. Eyabijje. Bagitwala. Era bagitwala. Kakati nagulawo akantu kalinga fani nakatwala. Kali kamitwala eji. Na netambula nnyo live eyo atambula nnyo. Kakati naddayo era. Nekoro yaddayo asangawo Simon bawa Lydia. Nga Simon agamba iyo no muvubuka ayogera ngo obya kuteka mifaananyi byakwagaza kinange lero ngenda abeera mu kifaananyi. Sagala kamanyiro. Nga babeera mu basatu. Kati ngaalaba ndowooza omusajja kituufu omuwala abadde ki aliko kati ngatandiko tuyaddamu mukwata video ng'amugamba ono mukwano gwaliwa njagala mpeyo challenge kweno gye wampadde yatambudde nnyo. Ngamugamba mukwano gwange akola ya Namulanda. Ani abuuza? Nsambya abuuza Mirembe. Abuuza Lydia mukwano gwa Mirembe. Lydia mukwano gwa Mirembe. Kati Mirembe yabuuza Lydia. No. Ani? Njagala ontegere. Onaza ku ape home wa Lydia. Amukutte video etambudde. Eyasoose yakafaani. Akomyewo. Omwami akayingiramu. Akomawo jjukira Lydia yayigiriza Mirembe okulanga era bamukwano. Tema. Akomawo amugamba ono mukwano gwa Mirembe aliwa ampeyo challenge. Mpulira. Ng'amugamba mukwano gwange akolera Ntebewa bayita gugundi. Kati nga amugamba ntuuseyo ntya. Ng'amugamba simanyi ojja mukubirako. Ng'amusaba ne batayagimuwa. Kati Lydia owapa ape home tamanyi bano bakwatagana batya. Wabula ono olw'olukujjukujjule ng'omuntu alina kyabala. Yanoonyereza Mirembe n'agendayo. Wali ku dduuka lya Mirembe. Mirembe akugamba mu dduuka mwe yali asula mwabeera ne baganda be gwe mulimu gwe waakolera waabeera. Ne baganda be ne mama we wajja wabeera. Kati ono bwe yagendayo nalaba n'agamba Mirembe njagalawo challenge. Mirembe n'amubuuza okola mulimu ki. N'amugamba nti nkola mu furniture. N'amugamba sijja kuwa challenge. Naye bwe ndaba nkugulako ebintu kuba njagalayo ekitanda. Njagalayo ekitanda kwe nnangira ebintu byange nga njaze bed cover zange na biki kwe mbirangira. Kyono so kinkolera nti ye nanga olwono olwokireese gwe njo okukola ki okuwa challenge. Mirembe yali atunga katenize. Kati omuvuga yamukwata ka video nga Mirembe tamanyi n'akakwata n'akatereka yakapostinga yamwekanga namugamba kyondikodinga yakapostinga nanga tompostinga yakapostinga. Kati n'abeera naddayo bwe yaddayo ku kamotoka akaliko Nsambya furniture. Mirembe agamba yamugamba balina gye bali bava okutwala ekitanda ne bakyamaawe wa Mirembe. Kakati n'amugamba era challenge nakusaba ogimine n'agamba akakati mbalira ekitanda kyenjagala n'ebintu byenjagalako ebirungi bya sente nga namugamba milioni 12. Namugamba ebintu byagala nga babbe ekitanda nkwekiwe namugamba asaagala kumpa. Njagala bintu byenneegulidde mbirangireko kuba njagala ebintu birungi. Mirembe n'abala milioni 12 n'azimuwa. Namugamba agenda onkolera ekitanda ekirungi bwekitunda era yakimugamba mu design Mirembe gy'ayagala. Omulenzi we yagenda okukola ekitanda buli lunaku yajjanga ewa Mirembe. Buli lunaku bw'atandika munangula Mirembe amukanda ekitanda kye kiriwa ng'ajja n'asiibawo ne buziba. Namugamba naye gwe okola ddi ekitanda kye nakutuma kiriwa nkibajja bakireeta biki kijja. Kaakati namugamba naye gwe okola ddi. Nanga tukola tubeerayo eyo bwe mwakola kiki abaana bakola. Kaakati nange era nga bweyogedde nti nina abaana bakola. Bwe baatuuka mu kweta ekitanda omuvuga ayitanga ekintu kimu omusumaali gumu.
ekitwa kimu ekitanda kyenyini kibakyetera emyezi nga 5 bakireta mu bibajjo kwaleeta akantu akamirembe namutabukira namugana kuwa sente zange ebintu byena 12 nayitako omusumaali naleeta ekitwe naleeta olubaawo obwo bwe butyo omwana nemumutabukako naga wikikaindi okumona omuntu ki bwe yamutabukira najja naleeta entya nekigwayo akyetako oba omumotoka naye nga lwakayita tavaawo ye bwajja abaatu anyuse bafumba n'alya ne babeerawo mamaami batandika okujjawo ng'amusangangawo nga mukumusangawo abasangawo banyumya oli yefudde nga manyi nnyo mirembe yefudde w'empisa afukamira yadduka okweta soda yaterako maama cyayi yasimula ku ngato za maama bwato yefulamba ku mirembe wuzi kijyo yagala kala ki webiti maama nabagamba ono munnammwe yavudde wa mukolere wamunga mulungi biki nga omanya basati alaba mwana era mukaka mu muntu mulamu ne baganda ba mirembe nga babeerawo kaakati mirembe atuuka mugamba siba ekitanda kyange amunyegangayo kagambo wowayi wadde nti n'ekitanda yakisibira omwezi mulamba mpolampola n'amugamba gwatasiba kitanda kyange kimala ofaaki era kiki kituufu ng'asiba leero n'ateekamu omusumaali gw'omuntu kisoboka n'osiba ekitanda mulamba era mirembe agamba ebyo byonna abijjukira process omuvuka gye yamuvugamu agenda abijjukira yes n'agamba ddala yali mission process by process omanyi tulina problem ku social media okwo abawala baba betinga nakyo badde okimanyi oli n'agamba ndi nsiba okwebaka ne gundi bamanyi okimanyi ekyo bamuke kati nebyokwebiri bangamba ne apple bamubetinga bubetinzi sam ne apple babetinga okumukwana omwebakako naye kati ono ye tekyali ekyo ekigendererwa kye yalina mission yendoza nga ayagala abawala abo bakozeekozeemu kakati ekyali ayagala okuzza page yali agala nnyo tiktok omanyi tiktok eyo erina problem ekwetera amaalo n'okyamuka ebakozeseza ensobi nyingi kakati mu byonna omuwala bamusibira ekitanda kiggwa bwe basiba ekitanda kiggwa bakola challenge challenge we bagikola omulenzi agipostinga era emukubira nnyo bwemukubira waliwo omuntu yakomentinga oba ali gospel guru oba yali ani nti nice couple biki bikimwesaana blabla omulenzi agenda jayo comment eyo agiteekamu ka vidiyo yamukwata before kaliko yamugamba lwaki ondikodinga ng'akateekamu ng'atuuza mu limba lwa laavu social media ngekwata njukira mirembe bamumanyi w'amaanyi social media we yayabikira bannange ebeyagala bannange njukira balabyeko n'eri challenge yaki ekitanda ate abali ku kitanda nekano bano waliwo ekisamusinga ati abantu nga batandika nga lukula bapika kapu mirembe agamba yina boyfriend we bwene namubulokinga yali amukwana omukwana nga baludde boogera nga namubulokinga nimirembe namubulokinga nabireka nabuuza muvubuka ekigendwa kye nga takirina ono kati agamba afuna obuzibu nti ekitanda kyatunda nnyo abantu balaba ekitanda ekyo kyatunda nnyo ngaolunaku afuna emirimu ekisukka 5 ga kitanda ekyo kya white kati ye amanyi ono yabikola era oda bwazifuna bwaziwoono era ekitanda kyabeene kitwale wano nga lwatala ekitanda avuga najje wano jjukira si yakola ebitanda wali yabikola takola tabajjanga nakuwadde okukwata omusuku yali bulooka kati mirembe agamba nti awo wonna byebyamuyinula mirembe n'agamba omusajja ono ali mu akantu byebimu bye yalabanga ono omuntu kyava wali bali wafunda baganda basulaawo ate bakola kumbe sente zajjanga naye ng'azitwala bali ababajja era mirembe agamba abantu ababajja abali eyo munda si bagagga nnyo abo tebalabika nakulabika ababakolera ddala abo gye bali bo be bakola ebyo ebintu kaakati kati laavu ejjirawo eddala entuufu kanusula nkatwale kati noonya musiraamu sikamuka eno katono musiraamu sikamu akatebe noonya laavu wejjira ddala entuufu mirembe tatulimba ndaba yagwa mu laavu wawagwira mu laavu era yagigwamu ateyeegamba kakati laavu wejjira omuvubuka afuna oda nyingi bamutuma ebitanda ebyo atambulira ku motoka balitansambi buli empondokezo ziri 3 kakati amugamba omuvubuka amugamba babagala covid yali owa covid awo
Biri ki? Tuyingide biri bate tunamuyingira. Ani manyize COVID 11 2 waffe 11 twamuyina. 2 mu gumu. 2 mu gumu awo. Kakati mbata Mirembe omuvuka afuna orders nyingi. Olusi igadi wetufunyamu obuzibu omuvuka orders ezimu nga tazituusa. Ate Mirembe yakutte business baba niko yakutte order. Okusaba Mirembe ki order ezo. Muwala agamba ntwala no gyobajira orders abendi abantu bazinsaba biki kyokolera ludda wantwalayo. Omwezi katana gyabajira. Amagamba orders abendi abantu nakuwasaneza abendi ntwala ku fundiyo. Nga mutwala bwe yamutwala ku nsambya. Nga babuuza Ivan nga mugamba wono takolerangawo. Tetumumanyi. Mulaba mulabe. Buloka ajjawo nga inawo kyayagalawo nakiwala kuwasaneza. Nga agenda nawo okubiri. Ngera muteeka ku press ntwala gy'okolera. Nga mutwalawo okubira nga munagire. Bwetuukawo nga yadda mulwali nga amanyi abantu. Mugamba ontakolera wano ajja obuzimu vuka munafa ajja obuzimu muntu waffe ayitirawo buyiti jukira waliwo n'abavubuka abavaawo ne bayombako awo ku social media era emabega nga bayogera ebintu ebyo naye nga ffe tutusaidirira Nsambya netudifendinga Nsambya naye abasajja bajja ne babyogera ebintu ebyo kakati Mirembe atuuka amugamba oda zisusa obungi amugamba kati lwaki nga Mirembe ng'akitegeera mu bwongo omuvubuka yamulimba talina wakolera accordingly bwe yanoonyereza kati wamala okuzuula ekyo nga mugamba ntwala woosula ovubuka gosula wajja wano walemerawo nakutuma engoye zo gire ddala wano tewaleeta alugoye nga Mirembe omuvubuka amutwala wansi ennyumba basulamu abavubuka basatu eyingiramu wadde pikipiki basula na wansi awo kalimba bakamutakawo kattaka Mirembe naye yakikyusizza nnyo nagigenzeeko nga kattaka buno obuyumba obwegundi bwe butyo bwawo omugundi olaba eno nga batya Mussolini olaba eno olaba ng'oyise eno nga ku lwerwe oba kunyonyola entya enemundeba ku lwerwe eno sayiri z'ensaba eno ng'ekatwa eno eno emabega eno ndaba katwa Kinyolo oba gwe bayita katwani olaba ng'olengera wano gundi molo bagitaneyo Hollywood naye eri wansi olaba nga wolaba Arena Mall ndabawo saza amaaso eno Nsambya saza amaaso Arena Mall opposite osale bwoti saza amaaso bayita batye eyo katwe ekyo waliwo nke otegedde eri lwerwe eyo gyebalonda n'ebicupa ndabawo bulungi nga leero eringa eyakola omwala wansi mwamuli waggulu kati eyo wali nnyumba ye ntegedde nayitayo eyo manyiyo kakati wewaaya akaluma n'agamba namwe wakati kwata ddala ebintu byetu obeere naffe omulezi jjukira lyajja dda alemeddewo wamulese Mirembe wamutiisa nnyo naga wano jakirawo kati wemugiramu ayinza okuba yali lubuto olwedde Mirembe nno nze gwenda byawo nti alina lubuto era awo nga tebeekwanangako nga tebennaba kwekwana wadonga irabi alina bulaza alina sister kakati ekyavaamu Mirembe nga mugamba naye kati bano wetukolera nkolawo ne baganda bange ne mama wange abeerawo naawe okiraba noonyawo akashopu kubanga wannimba toyina ogenda nga Nsambya mugamba tubeere n'entebe tunoonye tugaziye namugamba ate weyita Nsambya kyamakulu nnyo okubanga onoonyereza mu saidi zaawa Nsambya namugamba nandi kati abo batugoba nawo biki namugamba kati engeri gye babagobawo bw'oba ofuna ekifo ekikyo nga tolimu ebyo kisasule namugamba nti ebifo bya bbeeyi nze mbita sina kifo gye nsobola kusasula olwakkiriza amazima atandise okugogera Mirembe namugamba isoke nja kusasula ekifo tujja sasula ffenna ambuza kwa kaunti inako sende kakati amuganda kati nga amugamba naye mama wabeerawa ani abuuza Mirembe amuganda otanisobera wano naffe tutwali wa mama twabe ne baganda taata waaliwa naye tata bireke tobyogerako ye taliyo mama wange abeera Kisoga nga mwatwala mutale wa mama nga amutwala bwamutwala mama we yalina ennyumba ng'erimu omuti ogwo mudde wazi nyumba ya muti gumu
kasisira eringa kabo ke komu nenga ya muli ngegenda mukuba yakaddaka mbwe kati membe yatya nnyo namuganga tetunakola kintu nakufuna dduuka sooka mmenya akakayumba kamama mwemuzimbire w'ennyumba oba ennyumba egenda kuwatandikira ate obe n'ebizibu nga mine bagenda ku akawunti ye nga ajjako miliyoni 3 nga yamwagala nnyo mirembe ndowooza muntu era nga tebanneekwana nga ye mirembe alina kyannimbamu awo omuntu amulaba ati kati mirembe yali alowooza nti ono muvubuka engeri gyakoze ebitanda gye bakoze orders ayina sente era yajja emitwalo miliyoni 3 ng'ayagala nayongereko 3 bakole ki bazimire mukadde webale nnyo ng'amanyi mugagga munne ate muvubuka muto bakola baluganda kakati batandika okuzimba ennyumba nga talina wadde 10 kyaleetayo amugamba kati ennyumba biki nono amugamba kati gomalirizawo tujja gatawaliwebale nnyo lwokusatungire kati abawere eddala era bwe bitu paka ekitwayo kati nga muwala paka lwamala ennyumba abayaya abo mbamanyi gyebali webale nnyo kakati mine bamugamba kati ennyumba mama wo nga bagimaze kanoonya dduuka tukole ofokasinge ojja ne kumpa ku sente zange zino nnyongeddeko wali watwatandikira kwasa tuganga nga miyemba omuvubuka amugamba ekikola ng'ateekako babulooka omuwala babulooka bateekako nga balaba ennyumba za bbeeyi omuvubuka yali yeemanyi talina dde 10 nga balaba ennyumba za bbeeyi bifo bya bbeeyi nga bya bbeeyi omwana ng'amugamba nedda ng'ono yalowooza mu bufo bwa mitwalo 20 ng'omwana amugamba tebujja kukola ebitanda bya bbeeyi tebijja kujjayo vali ya kintu kyetwagala tunoonye ekifo kati bulooka atwala mirembe ku dduuka eryo eryensambya basabumitinga bafaaza baagala furniture kakati mirembe yali agenda China nga babagamba faaza asalawo taliiwo kuba ne sente nale baaka eyagalawo naye muteekeeyo sente oba zibayita bati ezo omutaatwale bajja badja sente nga babasaba miliyoni 6 mwezi balina lwe bakiyita mu lulimi lw'ababya kati nga mirembe agamba nsambya goodwill oba biki ng'amugamba kati gwe ku akawunti olinako sente nga kuliko sente kakati ng'amugamba kati batusaba miliyoni 6 muneka tuziteekeyo ng'amuvuka amugamba akati akawunti mirembe nga kyeyakola ng'akwata sente miliyoni 6 mu 5 nga yaziwaayo ng'aziteeka ku akawunti ya nsambya bw'aziteekako nsambya agenda okuzijjayo bazikwatirako mirembe alinnye zajjeeko zitya nyingi bweziti akawunti tegenda nga miliyoni 10 era ebbaluwa njina wano ngenda kugikulaga ng'awandiika nti nze Ivan Sebujja sente zavudde mu mirembe Nagawa Irene zetandisimente omwana ye Nagawa mbiina wano Nagawa Irene mirembe zakusaswala enti weziti ne bweziti ng'awandiikira banka nga mirembe akubirira maneja wa banka lwamumanyi bulungi bakwatagana biki ng'ensonga bazigonjoola nga sente azijjayo omuvubuka bwe yakwata sente mu ngalo kasita yazifuna n'azijjayo 65 mirembe yali ali bwezi alaga olunaku lwadda omuvubuka agende wa Apple Home juga tebaddangamu kwogera nga manjaga surprise nga mukwano gwange mukwano gwange nabyankodde bingi byetubiseemu njagalamu wa surprise mami Apple Home nga bakwatagana na mulenzi nga bagula ngoye n'olugoye lwali tetuuka bulungi mirembe balusibya kaleega nga bategeka polopozo ey'ebbeeyi mpulira ey'ebbeeyi mirembe agamba yatuuka ku polopozo n'afeitinga n'akankana n'ajjamu engatto kuba yamanya ye omutima gwamukubira eki kyonagyewa sente zikoze baddemu yasanyuka ssanyu eryamutta yali amaze otegeera omuvubu kati mirembe waliwo wesijjukira bulungi bwe baŋŋambe we yamuwera miliyoni 25 kwe kumutegeera nti omulenzi talina wadde 10 ona wane mu kuzimba ennyumba we yamulimbiralimbira n'agattono alina naye alina gundi ereetasiiriza okufuna sente natandika omulaba bwe yalaba proposal bw'ati n'agamba nfudde kaakati era mirembe agamba bamugamba surprise ya birthday bamukute mu proposal ya bbeeyi nga yagamba yatuuka nga bannamawulire balaba tabalabangako ne kamera ezimutunuddemu n'amanya omulenzi yasooka kusasula bannamawulire n'asasula ba youtuber ba tiktok ate n'abagamba tewaba positi nga nze nsooka positi mukola mbatadde
nze mbasasu tewabaapo sitting ekintu n'ekimu nze nteesooka oteeka ku peji yange naye kyayagala ensi yonna ekola eki era bwe yakwata Mirembe bw'ati n'akwata empeta kati Mirembe lwaki yakkiriza agamba yatya media yalaba social media n'awunga n'alaba amawulire n'awunga nti leka nkunyumize era agamba bwe baava awo ate ne bamugamba tulina ne proposal ya birthday twakuleetedde okyali kubiri bamutwale na mu bigere teyasaana keeki n'abagamba munda gedumu gye mwangamba gye mwantegedde n'agenda mulungu agamba yalwalirawo awo bw'amala okulwala akukuta akubira maneja wa banka agamba amweza akawunti nankebera ku akawunti keberera ku akawunti amweza akawunti abakebera akawunti bateriiko wadde ekikumi ali mu sente zaalya yasirika sente baziproposingamu ye yasirika teyamunyega nti akitegedde teyamugamba kigambo na kimu teyamulaga nako nti akitegedde naye yalwala n'atwala omwezi y'amazigo okuva ku lunaku olusooka yalwala n'atwala omwezi mulamba nga mulwadde mu kulwala omwezi saddamu kuva waali ng'agamba nti amujjanjaba mu prosesi y'okumujjanjaba awo wamwebakirako amuwadde keya tofaayo byawedde dda ensi yonna etegedde kati ate nkwagala byaddala sente ina zikozesezza Mirembe ng'asiriira mu kusiriira prosesi eyo yonna alwadde omwezi mulamba agenda awona peyini ate amuyingiza amulaba mu kumuyingiza amulaba ng'omuwala amugamba sobola kubeera wano naawe nga nebakako nga waliwo baganda bagenda mama wange ajjawo omwana akkiriza proposal love nejja nga omuwala teyalina kyakuddako kwasooka nava ku social media ewikises nga tali ku tiktok wadde ku social media kwonna nga n'okulaga abagamba atya ayogere ki naye abasajja tukola ebikolobero kaakati omuwala nobino ebintu abiŋŋamba wadde mukakafu kyayogera kyakuba ku meezi kyayogera kyakuba ku meezi tolowooza nti omuwala musiru nga mugezi omuwala muzibu nyo namutire n'omutya temuze ku bawala wamutegedde nnyo ate era mutya tutandika okweraliikirira abawala omuwala amagezi galina ne gakozesa akati amugamba tonye ennyumba kati amugamba zirina miliyoni 65 zenakuba ku akawunti ate nawe gwalinako 25 ezo se tuba tunoonyamu ennyumba omwezi tamugamba nti teziriiko akyamulaga nti yazirina yes ate omuwala ye yategedde teziriiko bateekako babuloka banoonya ennyumba nga bafuna ennyumba awo mu kizungu ennyumba bwe bagifuna wabafuna obuyimbayimba omulenzi amutwalira obuyimbayimba bungi n'omwana mugamba wano siwa kubeerawo oyo si yenze njagala ennyumba gye ngenda n'okulangira mu bizinensi zange nzikolemu ekisenge kyenjalamu obuliri endaga bedikaba zange na biki abantu nga babiraba ekyo kyayita ekisenge kya pinki eyo doleeye kakati omwana nga buyimba bamutwalira bonna abuganda ng'ateekako babuloka nga bamufuna ennyumba mu kizungu ennyumba eyo yali ku all plate nyini yali bweru ng'abagamba mundage nyiniyo abamu namba ya nyiniyo nyini nyumba nga atalina sente zo zimala nyumba naye nga Mirembe asinga asobola obeerawo n'akolerawo kina erinamu kikoma yokka nga Mirembe bamubalira miliyoni 15 ezimala ennyumba eyo n'okukola ebyo byayagala okuteekamu ebigifusamu biki biki bayagala bintu biki smart ng'agamba omulenzi kati leeta sente ku akawunti tolina nange ndeeta tukole ennyumba omwezi alinako wadde 10 ayirini ng'ajja ku akawunti emiliyoni 10 yali mugagga ebiseera ebyo byonna yali mugagga bwati andaga n'okundaga sente nga bwe yazijjako naziwalandira amaze ebbanga ne sente manyi baagaggawalidde mu bino biseera omulenzi yamutajeetiira ng'ayini yali asonda sente okuva obulamu bwe bwonna okuva mu kukola ng'ayagala kuzimbira mama w'ennyumba era ng'agamba ffe waffe tuli banaku nnyo nga kyalwana kiri kimu kuzimbira mama w'ennyumba kati weyayingira mu bulamu bwe n'adisorganizinga bonna bonna okuzimba ennyumba era nebbanga lyawaddeyo okuzimba ennyumba lyamulema ennyumba yakagimala era yangamba ennyumba yaliwa mama we mwaka guwulidde omu mwaka guno tiyakagimuwa ekyali ekiroto kyedda omulenzi bwe yajja era okukola okwo konna nga taguze wadde emmotoka tagula ki yalina ekyo tekizimbira ki famire y'ennyumba mpulira kubanga bakula banaku kaakati bwe bakola ennyumba bagiyingira babiri bafuna n'omukozi abayambako bakolamu ekyo ekisenge kya pinki kyalangiramu bakolako ekyabwe ekyabagenyi n'ekyomukozi bagiyingira kasita bayingira n'agamba baba bakagiyingira father n'abakubira n'abagamba betiniya muyiseemu mwete sente yes ensambya nga wayiseemu olwo ate ennyumba nga basasula advance
basasula sente bazikwata kifo bazaki ezo sente basasula ku mayumba obazaliza kukwata kifo bakoti ebyo omwaliro gwa wansi kati nga babakubira nga babagamba kati bali babammye nga baana bato Mirembe alukata tatawo bayina ekkolo bayina ki bayita mu bakatuliki bayina ekintu kyabwe ky'abakatuliki biki ebyo ebyo babemanyi bayita Fathers Union, Mothers Union. Mwe bayitira taata we mwe yayita ne mama we okufuna ekyo kifo. Kubanga bo baali babati anti baana bato. Ate kabanga baagala tundira mu furniture. Taata akiyingiramu. Taata we gwe baawa ekifo. Gena maaso. Kakati nga babawa kifo. N'emirembe y'amaana akwatagana ne bafaaza era nakata ayogera n'ejjo abadde ayogera ne faaza. Kuba asasula ebbanga ddene ate ayagala kita. Kakati obabayita ngagamba omulenzi batukiriza katukoze okusasula ekifo ng'omulenzi akawunti eteriko wadde 10 mmeka akawunti ya Irene ekulaga bulungi evaako miliyoni zaali mmeka 2 zaali 100 ezigenda ku akawunti ya rent eyafaafa era ekulaga bulungi n'amanya omukulu weeguli zisala wano zitaano amanyi sente mama anti munaku zasala busazi okuva ku akawunti paka kuyabafaana mpulira nga babawa kifo transfer webale nnyo babawa ekifo bayingira ekifo agamba omulenzi kola kati tandika okukola leeta furniture gw'obadde olina gw'oŋŋamba teekamu nange ndete bedding zange nziteekemu ne katebe omulenzi nga talina wadde kasituulu Mirembe ng'awunga wadde kasituulu Mirembe ng'agamba ensi ngenda gigamba kyekifo nsasudde sente nnyingi tulina okukola Mirembe ng'agenda ku akawunti nga ajjako miliyoni 2 n'emirembe y'esente yali asijja wange nnyingi abadde alina akawumbi ng'ajjako miliyoni 2 ng'abiteeka mu muvubuka mu furniture nga bayiwawo furniture ng'amuvubuka amugamba amazima nze sibajja furniture tumujja mu bantu eyo ababajja abalina gundi ennungi zetugula design ennungi ng'amugamba ntwalayo nkugulira furniture mu kusuubulira okole ng'ompa ssente zange ze saagala bitunuulya njaga kufunya bedding zange ng'akwata miliyoni 2 nga bagenda nga basuula furniture ng'amuteekamu bamuteekamu nga kati kola naye njagala ompe ngayo sente sobola okuzaawo ku sente kubanga zibadde zakuzimba mamange ennyumba omulenzi bwe yakola nga buli lunaku mbu baakola Irene agamba bakola sente batalabanga nako mu lunaku baakola nga sente ng'omuvubuka zaakola oluzikola nga ajja buzinabuza waliwo mmeka muzimpe n'afuluma waliwo mmeka era kyeyasooka okukola kagenda mu kalungi n'ajjayo emmotoka omuvubuka ennaku yamulumu bwe yawezaawo miliyoni oba zaali 2 mu mmeka n'agenda mu kalungi n'ajjayo emmotoka kalungi motors kalungi moto engeri gye batamusinikirako manyi emmotoka gibawa omwezi gumu najja n'agibanja yagisika Mirembe n'atya okuswala namba babaseeka emmotoka Mirembe ng'atuga mu nsawo ye ng'atuyalinga mu motoka nowe ng'agituyalinga nga kalungi agirekera omulenzi ng'amugamba naye bannange ekyakugisizayo emmotoka n'otaŋŋamba kakati Mirembe waggweramu amaanyi obwo ommotoka bwansambya bujja akamu kajja nga bakaggyeko ebigambo ng'omulenzi amugamba lwaki mu emmotoka muggyeko ebigambo emmotoka muggyeko ebigambo ate nga tugikozesa ng'omulenzi amugamba boosi yagitunze nga boosi yagitunze nga baba wange yatunze mu mmotoka nga taŋŋambye jjukira Mirembe yali asigadde agumidde ku mmotoka obusatu mu byonna byonna bya Zaalaba akyagumidde ku mmotoka obusatu baba wange atwate emmotoka nga taŋŋambye ng'amugamba bawo ng'agendayo ng'amubuuza ng'amugamba bebi emmotoka wagitunze nga toŋŋambye ate emmotoka tubaali tugikozesa ng'omulenzi amugamba oyo si ye boosi oyo bulooka abadde ajja ku mmotoka zaffe ng'atambulako ng'aleese emirimu boosi waffe simanyi mwami ani simanyi ani yatunze emmotoka era olwo aliwo boosi aliwa bulooka omulenzi ali avuga akamotoka akaliko nsambya furniture mpulira ajja Mirembe amubuuza emmotoka lwaki wagiggyeko ebigambo omusajja omuganga amugamba boosi yagitunze era tekyali mu mikono gya boosi omwami wange otunda otya emmotoka nga toŋŋame ng'asirika yamanyi nanyini mmotoka yensambya baawe kakati nekyesikugambye bafaala bamala obbayita kyenkuzaako emabega bafaala bamala obbakonfamigira nti nno babawadde Mirembe agamba ono omusambya Ivan ntieta company tugiwandiise tugiteekeyo mu bafaala yes ng'agirina nga tagenda national ID yes omunazaalesi Mirembe yamukolera national ID namusala n'emyaka nina obufaananyi bwansambya nga buliko nedeti bule bwa black and white batukubanga nga buliko ennaku z'omwezi ngenda mukuwa
yes Mirembe ayita abantu abamukolera national ID mangu awo Mirembe yenyini yomo yakosa Nsambya furniture nagiregisteringa submitting mba father naye Mirembe bange yalwakiyita efuna boyfriend ategere Mirembe yakulira mbakatuli kinyo bakula banaku nnyo nga basaba bakula bana abaana batatambula Mirembe badde ava ku dduka ng'agenda waka abantu abategereka tuliye tagenda nga kona mu ndongo kanywa mwenge takola ki omulenzi watandika okukwata senayiva omwenge gwotalabangako omulenzi anywa n'akuba n'asamba n'okusamba kati nkunyumiza bafadde babasaba nga Mirembe aligestaringa ekigambo Nsambya furniture Nsambya Mirembe ng'amukolera n'ennanga n'ensano ID nga babiteeka babisabimenti nga bafadde ne Mirembe beddings nga baba approving nga baba wajjukira basabye ekifo kya furniture na umbade nkuzako kuza mabega kakati akamoto kolukatunda Mirembe nga kimunyogoza akimuluma yayomba teyanyega natandika okunonya buli mmotoka obulala agenda obunonya nga mugagga waali nnyiniwo n'akamoto kako okubiri yakatunda asigaza n'amugamba olutabangako na mmotoka wadde omupiira emmotoka zange n'amulaga buli kimu nawe emmotoka ntunda zange wano baatukolera otugenda kuvaawo babakoleranga wali eri wansi kakati Mirembe ng'awungamu katono bw'amala okuwungamu buli kimu akiguddemu buli kimu akiyingidde sente zazitaddemu yamala dde okugwa mu kitimba kya laavu ng'agamba Nsambya tukola engeri gye tukola njagala buli lunaku onkole ompenga sente miliyoni nsobole okuza sente zange ku akawunti ng'atandisewo okweraga omuvubuka yamuwaayo sente wiiki emu n'ennaku nga nnya naye ng'awaayo 5 4 6 Mirembe n'agamba n'amutegeera nga talina wagamba bantu talina wagamba famire talina kwanyingira alwana nabo omulenzi ng'ategeera ng'aganya okutegeera kyeyakola Mirembe ng'omulenzi byatunda tazaawo entebe etundibwa tazaawo jjukira agenda mukalungi ajjayo emmotoka nga byatunda anywa bunywa abaala bubaaza abo afunye emmotoka ateeka amafuta n'avuga okuba n'aziya okitegeera Mirembe bwe yabiraba entebe zikendedde natandika okusuubula entebe Mirembe kenyini entebe zonna ezimu n'ebitanda bya Mirembe kuba manina gange nga nasanga bizinesi ezitwakawo Mirembe kati Mirembe byonna byetwalaba ebweru Mirembe kyeyakola nga abala oyo mukyayina amuwe ekateni ayina bannembu balimbaale baleeta entebe ezo ziri ki imported nga bagamba njagala mu directing ku bakyayina bano nga bamudirectinga kwabo abakyayina nga bamuleetera entebe bamuyigiriza entebe nga atandika ozijja embaale ng'azireetawo ebibokisi oyo omulenzi beyeewanirangamu nti abiraga abantu ng'alinga agamba nti byekumba entebe za Mirembe ye Mirembe ng'aleeteza ziri imported ng'amulekamu ono nga ggwamu ng'amutunda ggwamu tazizaamu tasuubudde takoze eki Mirembe asirika gaga tukole bizinesi ewaka babeerayo omulenzi atandika okumutama baawula ebisenge beekuwadde abantu abo beekuwadde okumala omwaka gumu n'ekintu tebaddangamu kwegatta olw'ensonga yamukubako n'amumenya embirizi zino ng'amukoze eki yamusikambula ng'amumye naye baŋŋamba Mirembe yalina oba emupya mukwana ng'omusajja n'akwata mesagi zeze empizo badde owulya zitaggwa ebyo bigambo saagala ebyo bigambo bigendereko nze nalabye essimu ya Mirembe yonna okuva gyetandika mupya muyina tamuyina yali mukwano gwe yamuyambako dda nga banaku nkeetanyi ng'atunda ekateni yo bamu kuba amuyigiriza okutunda kateni nkeetanyi musajja mufumba alina amaka ge kyewakiwulirako kyo kakati Mirembe nga beetadda n'okwegatta ne kuggwawo feeling nga teziriiwo nga ne bwawuyavako naye ng'abantu banaagamba nga talina bwagenda kugamba nsi nti bannange tekyali kamunyanya yamukuba n'amumenya embirizi bamutwala Kenya ne bamujjanjaba butamuwa amumye naye ng'ono akuwa ensonga ate ng'ewulikika omulenzi alina waateeka watali wali ng'ava mu maaso nadde emabega tukireke ekyo kijja kubeera ng'aba atabidde oba ekyo tukiveeko tukireke ekyo kakati mukumumma mukubi yamuwaludde Mirembe anobako n'apangisa abo apartment olaba kukigenda namulaba mufefa waliwo apartment omulenzi n'amulumbanga lunaku nange n'amuba era n'amuwogola oyo yamukuba yenna aliko ebinubwe
era Mirembe awo nawo ne wamulema. Kati mchesinna kugamba ennyumba eri Mirembe agamba Nsambya tukola ennyumba entugigule kuba nnyiniyo abisenga akkirizo gitunda. Omuvuka mwanze sirina ssente. Lwamanyi oba ogula. Mirembe akwata ssente zatandika okugula ennyumba mu nkola ate yamugamba nti ngula ennyumba agimalayo yagiba miliyoni bamalayo ennyumba. Bwamalayo ennyumba teyamugamba nti mazeyo ennyumba nga bagimu amanya gera ebintu byabirina era abikulaga. Era ennyumba ye teyamulaga nti ennyumba agimazeeyo. Wabula zino miliyoni 1.5 zali awaddeyo baali bazibaze paka 2.20 mu mmeka. Era omwezi yeenunulako paka 2.27 awo pulaasi. Era omwezi yeeyunulirako ye kuba amanyire nti kwali. Kati mubafaaza batandika okukola Mirembe agamba atandika okweteza entebe ezimpoted alaba agamba leve eno bajja gitutwala kate nga tugaziye leve eyokubiri nayo kanditwale nga bamwongera leve eyokubiri nga 988 nga naye ejjula kati ngagamba naye okusaba bajja gitwala kati wabeerewo omuntu omwatwenyigamu ojjuka n'omuntu ayabenyigamu wakati gwe nannyingire nekugula nemugannanga nemubuuza nawano wamegamba kati yabala nti newagwe bajja batwa era olaba ezo tayiro Mirembe yangamba yakazisiba ebyo bintu yakabikola newe yamala okubikola amanyi ne gamugwamu yakoma okwata ebintu mugwamu neraavu kakati kati munnange nga Mirembe atuuka alemererwa ayingidde ennyumba yeeri yamulemesezaayo eyo ennyumba yagiguze agimulemesezza anobedde mu apartment bifacto yonna buzi wabeera Mirembe yabeera nga bamukubiranga ne bamuwalla okuva ku madala waggulu ne bamuwalla okuva ku madala waggulu bamukubanga ng'ensi eraba anaabo balaba nga tebataasa nga omuvubuka awulira omuvubuka anywa omwenge n'enjaga n'ataaba n'abanga ensolo ng'awuluguma bannabuzi ne batataasa yakubuulira lwaki tebataasa nabuzi lwaki temwataasa munnammwe muwala munno oyo yalabako n'amaaso ge ne vidiyo alina endicoding omusajja afuuse ekyambika kaakati ebyo byonna omuwala abifumiingiza omuwala ayagala okwetta omuwala anobere wa munne apehome ono watasobola kugendako wasayimooni otasobola kumujja abeerabeerako awo mukubeerabeerako awo bita famire yali yatulatula dda mu bintu mwaka mulamba kikungu batudde boogedde bakoze batya nga tekisaasoboka Mirembe yo kumugamba okuddirayo omwana oleeta omugwa omutugaafe okubagamba nti bane mutabagambire ngamba tebasobola kuddamu ne bakkaanya wereeta omugwa tokola birala obutwa bulunga ajja kubunywa nga takkayanyiza wagezezaako bagaki nze namugamba amugye mu buloko n'amugjamu kati kyembuuza kati omulundi guno okujja mu mawulire ki ekyabireesi ki ekyabeetanudde okujja mu mawulire omulenzi era yagula abaana abantu abatalina byakukola bakube apehome bakube n'emirembe psychologically nga balaga abantu bano bali ebisiyana ng'amanyi omulenzi atambulira nnyo ku stand ng'amanyi bakifeesi yayingirawo era bizinesi bwe yagiyingira ng'agamba nti n'emirembe alina sirimu wabeere waleme kubaawo omusajja alina amukwana era nze mu kujja nasooka kulaba muvubuka yasooka okujja ewange naŋŋamba ayagala nvume emirembe nti alina sirimu mulange yes byaddala bankulimba maneja ntale yajja Ivan yajja yeyita maneja we n'ensambya Ivan bajja era tebakoma kujja wange we nawulira emboozi yabe nga tekatani batole waseka ya siiri njagala beegana nga bagamba nti okumimira emirimu alina sirimu nembagamba tekikola kubanga nababuuza obusibonako obuva nga tebalina anti Sekasini yamubuulirira nga mmanyi omuvubuka ategedde talina kyatamubuulirira n'amugamba bannange yamubuuliranga nti ye bamuli bubi bamutute ne ku poliisi biki kakati kugenda ku poliisi omuwala apehome yalina odi ezimutusakisa okumutta nange ezizirina ne messages ngera balonda bamulondoola n'agenda ku poliisi okwekubira endulu yagenda kuwaba yagamba nina omuntu antisatisa bannange enkozi ntya poliisi lyo nekusalawo eteke omusango nakyo sikyangu gulawo omusango fayiro eyimirirewo tujja kuyita omuntu otogere naye message kweziva era bayita enamba eyita message ensambya kati mukujja ku poliisi yajja n'amawulire mangi nnyo bavunze bano ti Mirembe yeegase naani ne apewo muba musibe abantu kagamba fune simpase mukazi wo wakusibira mukazi omubinyonyo era mu byonna yayita ne mama wa Mirembe abeere ku sayidi ye ensi egamba mama wa Mirembe ali ku sayidi ye era yakosa n'ebyo biganda bya Mirembe okuba tumanyiira ensi erabe mbwa nange baganda ba Mirembe bebogeredde
era emiyembe ye mubi okitegeera kugamba tambulira mu stand ebiganda bya Mirembe bikola ki bimawobe bikola mirimu ki ebiganda bya Mirembe birawo bikomba minyina obibuuza mukola ki byonna pira ya famire yonna erina omuntu birina ki biriawo bizoliga byonna biringa akatogo biriawo nze ndabanga byonna bitunulanga byazanga biringa emigati gino balina emito gino enkola enkati oyinza ga byafuna accident bofulo biringa emigati gyakidda walimu feesi zakola akatogo ensingo gematu byemimwa ekyo wabadde ogamba mu ntambi byebyo bitategeera kaakati olwo wano ku lukalu lw'ensi omuzadde omwana we ne wabeeramu tubalabyeko nga gamba omwana wange si mubbi kava mu mwana we bamusiba embizzi mu bulaga gamba omwana wange teyabbye embizzi mumuwaayiriza bajjo mumusibako kintu lwaki oyogera ku bajjo wange molese kati gwe okwata otya oyinza kuŋŋamba nti alizaala nsambya nsambya alibeera muganda waabwe ensi neweekyuka talibeera kati bano lwaki bawolereza nsambya omuzungu agamba nti you can choose your friend but you never choose your family obadde okamanyako ate nze newayo okubasomesa you can choose your friend but you can't choose your family osobola okulonda mukwano gwo yenna naye tewali alonda family mwazaalibwa omanyi twali twakufirwa nga tosomye kati wasoma nkutidde tosobola kulonda family mwazaalibwa abantu abamu bandiganye family ezimu zebabazaddemu naye eyo yewabwe eyo yebeera eyiyo era olina mukwano gwe yali yeganye taata we owaawa naye tumuleke tumuveeko mbadde nkugamba kaakati Mirembe agamba biggwerawa Mirembe yagenda mu kooti kooti nesamoninga nsambya mugomo naana yagenda okuliza kooti nasolebwa nagamba nga naginkisaamu amaaso naye nga amanyi prosesi ya divorce ekyatambula eriko obujulizi bonna yabuwaayo divorce temalaga papa kali bannabuzi banajja ne bajulira tekibetagisa kuba bwalina bwokka bumala era yensonga ki bamusamoninga kati edduuka lyani essaawa edduuka lya Mirembe kuba nsambya ebintu ebirimu Mirembe yakomosobola ebintu mugwa munaana ebintu ebirimu era ali akozere waggulu kweta ebintu ebirimu abantu babawa buyi batunde ebintu byetwalabamu abafanikyo omutuufu babawa batunde kubanga balina discipline ki ne market batunde babawe ssente era kigambibwa nti nsambya kati abanji bamiliyoni eziri mu 10 kubanga fanikyo gwatunda kati waayo ssente z'abasajja era abo nabo mubayinza okusitula enkuumi kitutte ebbanga nga baleeta fanikyo bamutunda naye ate babawa ssente zaabwe Mirembe okubalyako era okuswata baddanga mukusobola kati era amabegako awo nsambya yagenda era ezimu kusoneza kosa yagenda ku Alpha Moto n'atundayo Nuwa yatunda Mirembe yagendako mu Nuwa eyo mu maka ga maama we nsambya n'amutundira mu motoka baakubira Mirembe ng'ali wanyina yogerawo ekino ne mmotoka Mirembe yasabako ku Nuwa agigenderemu ewa maama we nsambya n'amutundira mu Nuwa n'amugamba ovuga oti motoka ng'ate yagimuwadde era Alpha Moto nsambya agenda wa Alpha Moto n'amugamba Nuwa agitunda n'amwewolako ne miliyoni 10 Alpha Moto akubira Mirembe ano n'emmotoka amugamba nkyali mukyalo namulaze saagala kumanya emmotoka nagiguze n'omusajja muwoze miliyoni zange sirina budde saagala kumanya kwata emmotoka yange ogimpe bandagirira wooli naye nga byaddala tonvaamu Mirembe emmotoka bamwongeddemu miliyoni ezi ne 10 bayagala teri budde ng'asasula miliyoni 10 ng'azitawaabo ng'azisasula miliyoni 10 ng'asasula emmotoka kyovola emmotoka agijjako ebigambo biri ebyansamba n'agyekakoki ebya TV era yetambuza bina bya TV kubanga yali atya ekintu kimu enamba emmotoka bagimanye enamba balabe nti baweddemu webale kawumbo muwavubuka ssente azigasse zeyewoze nizatonzemu nnungi agenza anoonye benzi ayagala kugulamu ku benzi era agireese yagigula bwagundi endaba mbanja miliyoni 9 benzi bagibajjako miliyoni 9 kakati babeerawo buli omu abeerawo Mirembe abeera yanoba abeera ono ali mu nyumba ya Mirembe naye obukadde ebisatu lwaki tavaamu anti kati Mirembe yali yamulaga nti bagisasula paka 224 ekyokubiri yalaga nti mufumbo yalaga mukazi wange kyokola apuliteninga ekyo mukazi wange tayagala kulaga bantu nti bamukyawadda bitutte n'emyaka
Wala liringa bafusuka tebaagala kulaba bufumbo butudde. Ate wano bali abo baagala kuona batofe natubagala. Mubayambe bali baterere. Okujjako tosobola kusala musanga tonawuliza side B nze ndafuna musale mpira side B. Nasooka kulya side ya Nsambya. Ngatana na kyagama ne mukwata ne mutwane waseka Yasini. Ali bana abagamba nti kirebe. Nali nkweze na appointment wa musumba bujingo njagala bafune ba body father. Wasabiri milioni 5. Mbwa agayina gwe milioni 5 n'obulina sobola kasaba omuntu omukolera eki. Blogging ile milioni 5 sobola. Abo bayokya. Kyekiba bebe kubaswaza. Babadde bagamba nti yakuba muwala nta audio ng'akuba omukazi. Yennyini ngakiza. Babadde bagamba nti yasasula lenti. Bye beekwasa byonna ate bamazima bayomba buyomba batuma. Loba wamazima munna ababa mu lutalo. Goba wamazima bayomba. Bagamba mu muvuka asasula ne tuta audio ng'omuvuka yeeyogerera mami gosa sola buli kimu abafaza sente ziteka tukole. Naye kakana. Bwe bali kakati tuba waffe bukakafu bwokka. Ate ne banyiga. Tugenda n'abawo obusinga obuli mu. Okyaleeta. Nina obuli obumusibira mu bwo bugenda okuba buli muntu ekizi. Oyino olakaka kola bwo. Aliagadde ku mwana ajja kugwawo. Ajja kugwawo azirika. Buli aliagadde ku mwana w'obuwanda. Buli mukazi abakazi begendereza nnyo abasajja. Buli mukazi ajja kugwawo kino kyendeeta kino kyoleta si muntu. Lindako. Kyoleta si muntu. Nkugambye ne nkugamba kakkana oganya okukakana. Munvuma. Kyekijja si muntu. Njagala okeere ku makya nga wazaala omwana bamukole babadde bakola mirembe. Ogenda kuleeta pati ebadde bikolebwa mirembe. Bamusibe emigwa. Omanyisa kisono yesiba akantu ku maaso ne bakusiba emigwa ne bakuba kiboko nga bakola. Omusajja byabadde akola oba mirembe yabisabanga ayagala nkubaamu ng'oli bankube muko bakuba omwana wo ng'akaaba ne bakuba ng'akaaba amaziga oba omusajja yalaba nnyo ng'alaajana nga bamusibye. Omuwala mirembe byabadde ayitamu. Oba olabeko ku mukakafu. Byandagako bulazi naye maama. Tosoma nnyo abantu okuwulira. Njagala osome ku mannya. Baatuuka batya abaali abantu. Njagala osomeko olabeko. Abantu abaali otegeere nti ensi si nnyangu. Omuyitako soma. Kaimani. Some mu nkukutu. Byaddala njagala buli muntu akkirize yalina ekizimu ekyamuyingira. Abaana babeerako ebizimuzimu ebyo ndowooza gye bawangaalira eyo naffe tuweobaŋŋamba ebintu ebijja oli abuuza naye kanjogereko oluwulire. Omuwala n'amuza ne kusomera asome amutambuzaako ate nnyonyi ayagala Emirates amuninisiza ku nnyonyi amwaga bananga omuwala ate okuswa omuwala atayinza notaddamu kwagala mulenzi yenna bw'atagenda mu basisita simanyi abafadda banaamuwa naye tasobola kuddamu kwagala simanyi alina ali tramad okufa obufiba ayina entiisa newalengera ekigambo musajja oli singa alina ensi y'abakazi bokka yandigenza mu nsi y'abakazi miremba nnuma nno banega ntwogera nnyo nze njagala ofune ku side bbiri nja kusinkana mirembo ate bayibuli etugamba nti olulimi lw'omulimba terulira bamukisa buli lw'oleeta obulimba kati kyesikunyumiriza maama wa Nsambya mulwadde w'amaaso galwanika tikayatika tatunula mu ttaala tatunula mu musana era mirembe yabadde amujjanjaba Ensambya ng'abeera ne mu maka ga mirembe mirembe yali yawasa omwana ne nnyina kakati maama wani omulwadde maama wa Nsambya alwala amaaso ani abadde amujjanjaba mirembe yabadde ajjanjaba maama wa Nsambya bwakulaga expense gyamumalirako kati yamutadde era amaaso ge tegalaba mu ttaala tegalaba mu musana atambula atunudde wansi webale nnyo kati ono omuvuka akwata maamaye ku mpidi n'amuteeka mu motoka n'ateekako layiti amaziga ne gajja n'akola bwati kati nga era agula simpase bagaye maama wange babange naye nga yataddeko layiti ng'akimanyi yakigenderera basaasire yesu kati omuvubuka waabwe badibu wa simpase mwanyinaze kozi wano tuliwa tuli kusula motos tulina motoka empya n'enkadde osobola okubeera kusula motos naye mannange mwanyinaze akalango wakola nnyo bwaba nabbusi tugende mpola mpola tuli luddawa tuli kusula motos tutunda emmotoka empya n'enkadde oziwa zikaba kibuye tuli kibuye kusalama road tuli opposite n'amafuta gawakya African oil
osobola kuba ku namba ze Salama Road wanunga wakava ku kalenda yes tutunda buli kika kya mmotoka tugaba ne loan wano tugaba tukuguza emmotoka ne tujjamu tukyusa enamba emmotoka nedda mannyako without no charges tukuwa n'akanamba wayagala akanamba akakafuna akanamba akakapya buli mmotoka yakika tugenda tugula enkadde n'empya n'okugula mugula yes kusula moto oyinza ofuna ekizibu bakutwala mu kooti bakutwala mu komera olina emmotoka oyagala gitonda kuba ku namba z'essimu zino sente zibeerawo za buliwo kuba ku 0701 87 91 87 Director Bero Uganda Sura Motors Maria Wali Kamaga Wali Naku Masagazi Mumbi Manager Kapale Manager Robert Nabuzi Wali Bukenya Media Wali Tubonge Network Wali bonnawe bali kusula moto bonna Dalmat Wali gobotuukawo bagandi Mr. Kabugu Wali wano tewaliwo babulooka buli aliwo waliwo ne bwete buli aliwo mukozi wawe rasula yatusasula tewali bulooka agenda kugamba nti munnange nalabye emmotoka ate mpayo 5 wegenda kusula moto jangu kusula moto tulina bondi bbiri zokka tulina wano n'ekibuye wali we bayita ku bannamasaka era waliwo sula moto awo nga ku imeni ekisuula sula moto ow'enjawulo wakoya tapangisaawo wawe ate omusuula nti ajja kuba asenguse ekibanda bajja kigoba ali nanyini ttaka ajja kutundawo wakolera wawe wano waliwo abagagga babiri Chairman Nyanzi ne sula moto be bagagga be tulina wano tewali babulooka wano enamba eri mmeka enamba eri 0701 87 91 87 oba oli kusula moto butereevu osobola okulaba okwa surprising omwagalwawo osobola okujja n'ogula motoka nekola business osobola okugulawo kati obusizoni yankuba jangu ogule akamotoka ku kibanja mpola wano sula asalawo ne Chairman Nyanzi bakuwa n'emmotoka ku ziro nga tolina akwadde 10 kubanga kugambye abagagga baliwo babiri Chairman Nyanzi ne sula moto basalawo ne bagatwala emmotoka ojja tuwa kasita mukanya kasita mutegeeragane bagamba tumumanyi ate kino ate nekyenjawulo ekiriwo oyinza okuba nga olina ettaka ddene noganza ensala ku ttaka bampe emmotoka era tagana sula moto byonna abikolera oba ettaka liri kya namukaaka gwe salako erya miliyoni 10 bakuwemu emmotoka tafaayo olina nnyumba gyoterawo bantu ffenna tuvuge buli omu avuge era eno sula moto bamwita ataavuge ku mmotoka sula moto ataavuge ku mmotoka kutegedde njagala kubasiibula nange nyina ekijibu naye nga mbeera ku sort Monday to Friday n'omu Charles James Senkubuge ate nkujjukiza gwe mukwano gwange ayagala okugula engatto oba okuyiga okusobola genda ku Lucky Flow Shoes Center Lucky Flow Shoes Center basanga bali ku Amu Shopping Mall ku Block Z bali awo ku mwala ku kizimbe kipe ekimasamasa weewali engatto buli ngatto ya Lucky Flow Shigana fulu figa watero okujja buterevu muntu ale kuduka fulu figa wabeera watero kubera tusobole ngatto twagala ku Lucky Flow Shoe Center exactly naziraba agula akamugula mwalete ngatto ezo buli kika ezakabizo kweza abaliko fe tusubula buli lunaku aye tusubuza buli lunaku nowakamukamu tumuwa nawe peye ebbiri w'ettaano namwe mubayita twambale engatto fena twambale teyata ayambale tuyina ez'essomero ez'abaana ez'abakulu ez'abakizi zonna ez'abawala ez'abasajja tuzirina n'abakulu exactly Lucky Flow Shoe Center ku Amu Shopping Mall wali ku Block Z nkutegedde abaagala ekigimusa fatiso ekigimusa mwanyi bitooke kalitunsi miti tedo gwe noonya ekigimusa bakiyita fatiso mwanyi ozirabeko ebisooke obirabeko ab'omuceere ab'akasoli n'ebirala nkubira ku ssimu 0701 55 85 63 ekigimusa kya fatiso 0701 55 85 63 okiteekamu omulundi gumu mu mwaka mulamba gw'onombulire kinaaba kiddiridde nze Nurdin Ntege assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tukwatagana omulundi omulala sijja kujjayo ku Easter kuba byogenda okufumba sibyagala byogenda okufumba sibyagala nze naye simanyi nti olya n'embizi ani ali embizi gye mimwe jangu oyagala kumanya olwa gifaana ejja bajjo olaba oyagala kungogera kina wamanyi kati lwaki wabadde oŋŋaana okujja olaba afaanana embizi waliwo ali embizi atagifaanana ani afaanana embizi netegereza waliwo agiri atagifaanana obadde kinaawe bajjo tagifaanana otumwa twange tuno tuno buli musajja mwanyinaze tuno otumwa twange tuyinza okulya embizi lukwatimi
Look at my lips. Nkulaba mwanyina. Jaji ne jagerwako. Naye ebitali byakusagala lwazi oli smart. Gabebbere. Abantu baganya. Kakanyamalo, kayina malo kalwayo mu kyalo. Kakumanyira. Manyi mumanyira bwo bunkudulu. Ali mu myaka nakagala kwe front kamanyinyi. Olaba wekinana afanana wentu nabera mwana goyina ngantunula nti. Sokoleke. Ayasamirira. Labebbere y'abaana bamekanu. Kuwulira. Biyonsa abaana n'abasajja gwe toyonsanga ko yasamala nali kuli mu kundi. Mbulati nchogera muzungu atali muzungu. Nijaka amalo. Naye oli smart. Look at me. Ubanga kubele liyonsa abana. Nyabo. Niringo olulimi lw'empuuta. Look at me. Balabala bagwe Kikenyecho. Lichazi na nozina. Nkulaba mwanyina. Bakubira babino bakunyumiza binyumize. Look at me. Atani. Nyabo. Oli beautiful. Nyabo. Bino yebita bajjo. Gwendaba. Bino yebita bajjo. Nkufananirani. What do I need to come? Pulo. Ne pulo akutumidde n'otabadde. Bwe twalungi wanti. Prosi. Balungi kwagala na babi kwewalana. Agambye oluve gwanju. Balungi kwagala na babi kwewalana. Tweyagala kubanga bitugatta bingi. Mpaka za balungi tubeerayo batono. Muza babi baba bangi. Batugenda kwesanga wana babi. Era abantu mina beebo. Pulo. Mmere babalanda akutumidde. Ali mu America agambye akomawo. Ali mu kuteekateeka. Ali mu kuteekateeka president agenda kulayira yenna nnyini mukolo. Oboyaga batoyagala ministry office of the president. Mmere babalanda yagenda okikola ki? Emirimu gye. Abatasoma wakati bakoowa. Batawaana. Ana ino biteka. Ne mukazi mukakkamu. Ne lwaki ova ku bbeeyi. Ebimu lyange. Obadde otya? Lyanga nti liryo. Ani ono yakukyamudde? Ebbere lyanga kyamulani oyo obunyimisa obutunanga obukolwa. Njagala obulenzi obukyesa. Oba kali akasumaali. Akakyavuga eggaali. Kankagaza ati. Kani akavuga eggaali? Abo. Njagala obwana obuto kukyavuga eggaali. Kaba magulu ne kakolola kayinza n'okufiira. Amaluso gabutuga nkagaza ati. Oyagala omusajja ayimiridde. Basajja abatuludde nange natulula. Toyagala buvubuka buli awo. Ako akawuba kwani ensigo ako. Mwanyina ze weeraba. Nkutadde weeraba. Olumu mutusonyiwanga. Nkulese. Naffe mutulekangamu. Oli mutuufu byonna. Oli oliraba. Oli mutuufu olirina. Lisi nalikuba dansi. Naawe olaba olitya.